It is the final channel, be in the know. Ngolona kuolwa lero, katuite mchiwandi iko Bobi Wine. Chawandi kide eriva yimbi bane. Oba chawandi sinateka ku social media platform ye ya Facebook. Nga asekerera eranga yewunya. Aba yimbi, aba genda ewa General Sale. Jebufu deke mawegao, na watera yechi fana nyinga kamilioni social media mutabu kide. Olw'okubeera eranga yagenda ewa General Sale. Ng'akoze ekibiina kye ekyaba superstar baagalayo ssente. Bulijjo Bobi Wine tavangayo ko kuwandiika ku bayimbi bano. Simanyi atera nnyo okusirika ebintu ebimu ne bigenda nga tatadeeyo ndowooza ye. Naye olwaleero awandiise era n'alaga opinion ye ku bayimbi abagenda ewa General Sale. Nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluma okkuba ebifaananyi eby'omulembe. Ebifaananyi eby'omulembe. Ennamba gy'olaba ku flyer Dreamline Pictures 256 ya mukulu Frank omukubirako abajja kukwataganya mu mbeera yonna. Yonna. Bobi Wine, nga tweyongeddeyo ku bayimbi abagenda wa General Sale bo bangi byatandikanga bintu by'abapromota mbu bano babadde bategese Bobi Wine mu kyale nga mukijjukira basasuddwa. Tugenda olaba bawunsa nabo besozeeyo ewa General Sale. Akasente katandise okugenda mu bapromota mbu bano bategeka show za Bobi Wine era awo ndowooza music industry weeyingiriramu abamafia abakozi ba sente ng'oli agula Bobi Wine babajjo Abitex bagula Bobi Wine tugenda mutegeka egundi. Of course Bobi Wine yali akyetaaga because yali atambuza linnya lye. Naye nga kalinga akagenderere show ezaabwe ze bagula tezibaayo polisi eziyimiriza ate ne baweebwa omuvangata. Ne batandika otegekanga ebivvulu nga ebivvulu ebyo babitegeka. A day before polisi n'ebiwera ne baleetayo akazindaalo kamu ne baleetawo obusiteegi nga katundu ka siteegi ne bakubaako awoti ya gaasi ne baweebwa omudidi gw'ensimbi. Bapromota ye basooka kiryamu. Abayimbi nga bali mabega babawunsa ne bagenda. Abakubi b'ebipande ne bagenda paka abayimbi nabo ndoza yabadde basembye ku layini n'abatambuza sidi. Ndowooza ne kibeera nga music industry yonna kati ewedde. Bobi Wine abajjukizza nga bino byonna tebinnabaawo ssennyiga mukambwe ku locking down industry eno. Ye ne Dubianiri baali tebakkirizibwa na kuyimba mu Uganda. Teriyo muyimbi yavaayo kulwanirira dembe lyabwe kuyimba. Naye nga Katonda watalya nguzi equalizer nejja ya ssennyiga mukambwe. Music industry ebadde down kati tugenda myaka ebiri. Kituufu oyinza okutuna n'ogamba omuyimbi ajjewo akasente ng'ate industry yaffe mugimanyi bulungi akasente kali mu bivulu bimeka by'okuba. Abagambi ayina akagero kalina aka Don Stallion owa Russia. N'abagamba omukulu oyo yakongola enkoko ennamu n'agijjako ebyoya byonna nga nnamu n'etandika okuvaamu omusaayi. Teebereza enkoko ennamu n'ogikongolako ebyoya ebe gyavaamu obusaayi ebe egenda kusigala ng'eri obwereere era ebeera bwereere ng'era empewo egiyitamu n'obutiti n'agiteeka wansi enkoko n'edduka. Enkoko eyo y'emu n'akwata grains oba kyoyinza oyita kasooli oba muwemba oba biki grains n'asuula kumpi naye enkoko eyo n'ekomawo mbu omukulu oyo n'agamba bw'oti bw'olina okufuga abantu obalumya w'obawembejja era n'ababuuza enkoko eyo yali ntegeevu oba kati naye nkubuuza enkoko eyo yali ntegeevu oba. Bobi Wine yeyongeddeyo n'agamba baleeta amateeka agakwata art industry wamugajjukira amateeka g'abayimbi ng'omuyimbi yenna okola oluyimba olina okuluwandiika olutwale ku ministry ya art oba ndigyendo oba biki ebyo byonna baluyitemu bakugambe jjamu eno layini yongeramu eno tolamu kino kola bw'oti. Omuyimbi yenna okuyimba ebweru w'eggwanga olwo nga bategedde Bobi Wine sho azikuba bweru wa ggwanga ne bateekamu etteeka gavumenti yeri kukkirizanga ogenda okuyimba ebweru w'eggwanga oba onfuna
Government nga yerino kukiriza ogendo yimba ebweruwe gwanga. Agogo namateeka tegayita. Yali biru yabogezo obutono tono yabogezo obwama. Na ye engeri mbuno yali politically motivated. Kasita senyiga omukambwe yajja amateeka g'abayimbi mwenna agaali gabanyigiriza abayimbi kubene baluwa Bobi Wine ajiwandikidde bayimbi. Ne gakoma awo ne bamanya that is problem solved. Ne bakireka awo. Art industry netandika okuyingiramu enjawukana. Abayimbi, abayimbe nyimba za struggle, aba abali ku Bobi Wine, mujukiro limba tuliyambala engule, n'abayimbi abali ku side ya government, abakulembera bebekulu ne kusaasira. Abajukiza ku bayimbi abayimbe nyimba ezavumirira government mu biseera ebyedda. Bonga ate bayiwawo nnyo n'omubiri kuba government zedda ate zirabika zaali za tabbo nnyo okusingako eya leero. N'agamba naye abayimbi abo kati bajjukirwa nga bazira. Era ne yeewuunya nnyo lwaki abayimbi tebalina mugongo. Nti mmwe mulinganga enkoko eri eya Don Stallion wa Russia gye yakongolako ebyoya byonna neyita mu mbeera yonna ey'obulumi naye ate yasulawo empeke za kasooli. Negenda yefunire ku kyokulya. Baba. Otunuulira ebbaluwa eno. Ebbaluwa eno ekulaga nti Bobi Wine abadde akirowoozaako. Abagambye kano kakodyo ka divide and rule. Kakodyo ka divide and rule kagenda maaso at industry eyo gi dividing emu. Abata kuwagira bamaremu amaanyi, abakuwagira bawe edembe. Nagamba naye ebyo byonna abayimbi nga mubikola, mujjukire nti at the end of the road, bantu be basalawo ani gwe bawagira. Mujjukira ebiseera by'obucupa. Waliwo abayimbi abava ne kuyimba nga tebannabagaana. Big Eye yafuna obucupa, Kusasira yafuna obucupa, Full Figure yafuna obucupa, Bebekulu yafuna obucupa. Abo nno bawagizi. Aba kufula gwe kyoli. Nagamba yeewuunyiza ddala abayimbi be Uganda. Essaawa eno ng'abantu bali mu lockdown. Bayaga ekyokulya. Batunula ne bagamba. Naye ate abantu betuwa akasente kaffe. Betuwagira. Bo batufuddeko okutuusa eddoboozi lyaffe. Oba bekkusa bokka. Eyo nno nkyali ku bbaluwa ya mukulu. His Excellency. Bobi Wine. NUP president, ghetto president. Kitegeera. Kuno gwe mulundi ogusoose Bobi Wine okuvaayo directly na confronting oba na attacking oba na alumba abayimbi abo. Mu bayimbi bano mulimu bangi nze nagambye buliwo owuliranga waliwo ka association akategekeddwa. Association kitegeeza kimu. The money eaters or money grabbers. Bindu bya sente. Osobola okubategeera abayimbi. Nti. Kumala emyaka ebiri nga tokola muganda wange. Si kyangu. Era obeerera ddala ng'enkoko gye bakongoddeko ebyoya. Kitegeeza industry. Mumanyi lifestyle y'abayimbi. Enjala zokka ze bakola. Ennyumba ze bapangisa kuba. Kizibu nyono omuyimbi okuzimba. Abaya kalasule mu nyumba ya milioni tano omwezi. Kubachi manyi, azikola mu biro bibiri. Aya kala apartment. Chovola ba, fetuwa yimbako. Tuinzo kwa tetuafu na mukisa. Bugenda wala nyo. Na ye, tunuli raba yimbi bonna mu Uganda. Bonna, buli akuba hit. Bwavaayo kumala omwaka gumu omusanga mwavulu nkupe. Lwaki? Industry yeri demanding. Video erabwako edakiika essatu. Ojja kwetaaga miliyoni ekitone nnyo. Miliyoni ttaano. Kati obale. Omwaka okola video mmeka. Erezo ziba poloti mmeka. Bye bimu ebyatujja mu kuyimba ebyo. Bw'okwata oluyimba lwa miliyoni ttaano. Video. Otekeko audio ya milioni emu.
otekeko okulugula milioni emu kitundu ku bbiri. Ezo ziba milioni meka tano, emu, mukaaga, musanvu, munaana. Ogatekeza promotion. Oluyimba lumu gwe lwonyumirwa ng'ali eyo fan lusobola okugwera mu miliyoni kumi. Munnaayo oluleera n'oluteekawo ne baluzinayo wikisi bbiri ne bakugamba olupya luliwa. Kati awo okole mafiwo mangu nnyo n'omwana eyakutte obukadde bwe butaano n'agula kapoloti. Bwe wayitawo emyezi ebiri ani mugagga. Ebimufu ebyatujja mu kuyimba. Ebyo byange nabyebuuliriranga muntu. Naye ate waliwo n'abalina omukisa. Omanyi bino ebintu ebisinga bya mukisa. N'okuyimba kapapula. Waliwo asobola okukola oluyimba lwe ng'alukoledde emitwalo kkumi. N'akola vidiyo ye yakakadde kamu. N'akuba sho kyalo ku kyalo. Ogwo nagwo guba mukisa gwe. Ekizibu w'omala otuukayo okulemerayo wali expensive. Nze kye nazuula. Teri kintu kimenyanga muyimbi yagwa oba muyimbi aweddeko kulaalira n'otamanya nti mpeddeko. Kasito gwako n'olaalira n'otamanya nti mpeddeko n'osigala ng'oyiwayo omubiri. Bagenda okuddamu okukusanga oluvannyuma lw'emyaka ebiri ng'oyavuwadde ebyaddala. Kati kino kiwandiiko kivudde wa Bobi Wine. Tulinze kulaba abayimbi kye baddamu. Tulinze kulaba abayimbi kye baddamu. Naye gwe ng'ali eyo. Nze waliwo kye sinaba kutegeera. Sente zino eziweebwa abapromoota, eziweebwa abayimbi. Lwaki tebaaziguzeemu eddagala ne batugema? Kubanga ekituufu kiri nti, bino byonna byonna bye tuli okukola. Bakigira batya kuba kwesiiga nsaano nga oba akola atya. Ekigendo taasa eggwanga, ekigendo taasa ekonome yaffe, buli kintu kiddeyo mu nteeko. Si mmere ya nabbanja, si sente za kuwa bayimbi, si sente za kuwa baavu, si beemupio abagagga kusondera bantu baba kawunga. Teri asobola kuliisa mwezi gw'omuntu, taliiyo. Ne waba n'ekisa kitya kabe maama Fiina ajja gabula leero enkota y'ettooke ya 14 kilo za kawunga 5 byonna byonna ebyo bikyalite bye tukola. Omuntu osobola mmuliisaako ennaku 3 ziba 3 ndowooza omulanga gwandibadde sente zino zonna zetuwa promota nti tuzeewo industry. Sente zetuwa abayimbi munno abayimbi bagenze mu ssaako bakolere bati sente nti abanaku babawe emmere gavumenti. Ekya lockdown kirungi. Kirungi nnyo. Senga ebeereese eddagala ery'okugema abantu. Neegamba. Katugema abantu emyezi gino ebiri oba omwezi guno ogumu. Kuba lockdown balina n'ogyongerayo. Tuve mu lockdown eno nga buli omu almost 70% of the population ng'egemeddwa. Awo tujja kumanya tetujja kuddawa. Mu lockdown. Naye bino byonna abayimbi babaweeyo kasente, nawulira bali babawe emitwalo 10, ate abanaku babaweeyo akamere ogenda muliisa ennaku 2 zokka. Lockdown ogijjawo, wayitawo omwezi gumu obulwadde ne buddamu. Kitegeeza ki? Solution teri mu kuyamba baavu bawa mmere, kuba tebagyetaaga, babadde beeriisa ng'ebintu biri okay. Kuba obwavu bwo bubaddewo ebbanga lyonna. Obwavu baddewo ebbanga lyonna, abantu babadde beeriisa, babadde beeyiiya. Solution enakubeera nti nno kisoboka kitya okudda mu bulamu obuli nnomo? Solution eri emu, kugema bantu. Sente zonna twawulira sente ze baasonda bw'ate baazigulamu pick-up okuzigaba mu district zikole ki? Abantu abo babaddeyo mu district nga teri pick-up. Saagala nnyo kwogera bya bufuzi kuba si byangu bikubye embooko ku lubuto. Naye abantu babaddeyo mu district eyo nga teri pick-up, nga teri ambyulensi.
ekirwadde kimaze kujja ndaba we are majoring on minors and leaving the majors simanyi sinze nkuba budget ya government naye ndoza nange ndi munansi asobola okuwenda oza yange esente ze bagabidde abantu emitwale 10 bali emmere kitufu babadde beetaaga okulya ninzi ndoza kyandikoze nnyo nga sente ezo bagambye nti tugenda kugema tugadde district pa district tugema abantu emyezi gino ebiri tugenda okuyingira omwezi ogwokusatu tugamba abantu muddeyo mukole oba oyo yekka agemeddwa twaliwo byogamba nti bagema dozi bbiri tufunde Johnson ya dozi emu omuntu omanye nti omugemye nga bagema bino ebirwadde ebya bulijjo omwezi gumu weguggwaako abantu babate baddeyo beeyiize teriiyo omuntu asobola kukuliisa mwezi obusobozi naye abatabulina n'omutima tagulina era ajja kukuliisaayo leero enkya olwokusatu akugamba empeddemu sivumirira bayamba naye simanyi kanneetumirizo ogw'okupulaaninga gavumenti bwe mba muwulira twandisabye temuddayo kuwa bantu sente tebazeetaaga abantu babaddewo nga tebeetaaga sente za gavumenti in fact ife tuwa gavumenti sente tuwa omusolo tetwetaagayo tuwa n'ebintu ng'ebiri meja nga bino gavumenti egule eddagala abantu babageme eddagala abagule doozi eyo singo doozi eyo ekola batugeme nze nalwalira ssenyiga omukambwe nali noonyeza we bangemera wiikisi bbiri emabega kumpi ssatu kumpi mwezi noonya kuŋŋema laba obulwadde bwe bunkwata nga tebannaŋŋema nengwa ku ndiri wiikisi bbiri nga sikola nfulumya bufulumi kitegeera obulwadde bwamalako emitwalo 8 nga nejjanjaba 8 naye ng'ate siyingiza ndi ku buliri bontegeera siyingiza ndi ku buliri kitegeeza newe wandimbadde 10 tejandinnyambye sokka ate nga waŋŋema wesanga nandibadde sigwa ku mbiri kati nze saagala twefuule bagezi tugenda kuwa abantu emmere teriiyo gavumenti esobola tuliisa mwaka si afirika teriiyo naye ng'ate ssenyiga talina gy'alaga even in the next 5 years it is going to be part of us we should just learn to live with it and the best way is to immunize get the jab get the vaccine immunize the population tulina endwadde ze tubeera nazo nga tuzimanyi polio yellow fever byani endwadde zonna measles bazitugema tuzimanyi mu society mweziri abaana bazibagema juzi bali bakagema lubera so nono ssenyiga omukambwe tusobola okulivinga naye senga tuba tugemeddwa I think it is cheaper that way kwali n'ebyokutuwaayo obuswazi nawulidde bloggers association biki ebyo biwonya njala ya leero nankya wiiki weneggwaako abantu bewadde akawumbi jjo wiiki weggwaako era baddamu ne bakutunuulira ne bagamba tuli bubi anyway, sijja kwogera nnyo. Bwe mpa ndowoozayo ku bintu bino. It is the final channel Binde, no? Simanyi lwaki abayimbi balowooza bali special. Okay, I can feel for them. Tibo bamaze emyaka almost 2 tebakola. Naye bapromota bano. Balina emirimu emirala gye bakola be basobola okufuna akasente. Ani asasulira omusuubuzi kati? Omusuubuzi gwe baggalidde edduuka luli omwezi gwenaku gwako renti bukadde buna nanyini kizimbe yagamba ebintu byomwe ebiri ebintu bizibu wonna why is it that there is a class of people who get privileges from the government and the rest of us are just grassy what makes musicians so special or the music industry so special what makes it so special omuvuzi wa taxi kati ali waka wa boda tafuga bitereke naye naye alina famiry obontegeera so sigamba nti tebayambibwa I can understand nga bayambiddwa but let's do the majors
And the major is one, immunize the population. That's the only solution. It is the only way that the economy can survive again. If you immunize the population, it's the only way. There is no other way about it. The longer it takes, the more we'll be in these lockdowns and unlocking the lockdown, unlock it. It will be just a cycle of lockdowns. And if we can immunize the people, let's face one long lockdown, 2 months, 3 months, immunize the whole country, we get back to work. It is the final channel being the no. I'm out. Channel being the no. I'm out. Channel being.